program. Zula Amazon of China for Zula Amazon Express. Ndoma Pakanda the Anbu Girl that you mind about. Tim Zula Amazon, as usual, so. Abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan, abantu abali Kuwait, abantu abali Bahrain, I love you so much. Abali mu France, I love you so much. Abantu abali mu Bungereza, mu America, Australia, I love you so so much. The Generosies abe Kenya. Ninawapenda sana, asanteni kama mnafanya hiyo kazi, asanteni, lakini hapa njogere luswa ili chile watu tendeka, watu chali cha kwanzi. Luswa ili watu alwani lake katanga, gundeka, katonga, lakini mejimbo, salimu sali. Kutia, kwa kabibu. Tujo kuamba. Ya, ninawapenda sana kama ninawapenda sana, asanteni. Tunawapenda mkuje hapa Uganda, hapa mfanye kazi kama ile kazi yenye mlifanya Kenya. Wenyinyi wa sisi wakadogo wa Uganda tunataka wakahindo tafira ya tusome saati ya mundi aliye bwato kwa sababu igabo nyao kati na nze nali kulembede tuimba mnapenda msituni watu wenye msituni na watapiga wadui wanamwemba ulira ha twatere mundu nyawe mwemwa afuna bogerero mwa muliao mweba sebwe basibana ngatuta Atuyadui songa, eri wa mala, songa mbele, songa piga bundu. Anango lutalo lwanyu mire katonga wana mwinga tukube mundu. Anamulia wa musini ka musini simanyo. Hei, abeko, alagewa, foto wakubange mundu nga alagewa. Shia, beka, agendewa. Ala, tatuna mara yona. Tatuna mara yo. Mundu zali musanvu. Twatandika ne mundu musanvu, kitegeza je myaka nsanvu. Buli mundu twajibalanga mu myaka 10 nga muntu akalakata. Kati twatandika ne mundu musanvu, buli mundu ya myaka 10 kati muntu ino tuka lakata muzeyi myaka nsanvu nga akalakata ya mundu nsanvu ne zibelenga ziweddeyo. Mundu msanvu zorenga zodeo jemi yaka jafe nsanvu. Ulo tulavee chidako. Watu wa umuzamu. Watu leta just umula la inza no kuwela muzukuru. Muzukuru waka. Na kabugole. Eno yona tuji sitawali takola. Tituna soma vela dui. Zani mwani. Ya. Na inga magala nyo magali radara. Muga amba muti ya magaiz. No. Ebintu no bizibu emabega kawo nalaba ku TikTok akukagaya akavayo omanyi waliwo ebintu bye tukola bannange ne tuexceedinga ekyo kyomba buulira TikTok eno yandikomekere sange yono onyabulamu bw'abantu bungi omuntu ayinza obutagenda mu kamera omuntu ayinza okumekinga nga obulamu bwono onese just because of social media. I think TikTok ya yangu ya nye kintu because apps ezaliwo zali zi makinga ke chintu a bit complicated ntibo tunura app tugezenga Facebook ya makinga ke chintu tuno no genda live no kwega manemies kwega chidi nga ina corporates nyingi nga ina complications nyingi muko bo tunura apps katinga zi YouTube zina applica gundi complications nyingi muko apps ezo naye app ya TikTok ndoza ya yangu ya nye chintu ne kifula like no muntu kasasiro wakasasi naye asobola genda ku like gulinga mulimu gwa border. So, apu eno lokuwa ya yangu ya nyo everything. Ne making everything very simple. Egenda kuleta abantu banjo obuzibu. Especially munsi ezirina democracy of speech. Sibanyi freedom of speech. Nenga tezirina freedom after speech. They are very different words.
there may be freedom of speech, but is there freedom after speech? Oluwa dembo okwogera kyoyogera ku social media yo nebo omalo kyogera oyine dembe eryo oba ojja komekera eluzira. Imagine a young boy agenda kumala emyaka mukaaga eluzira. Do you know what it means by 6 years? So teriyo kintu kiwamaanyi nga kamera eyo. Mwabalabe Kenya nga omwana agenda na obuwala nga bugenda nebuzina bwebuti amazina gana ag'ebisaanyi nebuzinira ku basirikale nebuzinira kabisa just because wakakatunuza mu kamera. Naye ebyo bikola mu nsi endala wano novuma president olinga kino olinga kino tetufena bananga abamu twakuwa. Naye there are things kyoyina okwogerera mu nkukutu. Waliwo ebigambo nze mbabuulira olaba abo abakulembeze bonna ba political activists bonna abo ba politicians betugobera betwagala ennyo, mujje mwegendereze nnyo ebigambo byabwe byeboogera. Ekigambo kyayogera off camera si ekigambo kyayogera ng'ali mu camera. They are very intelligent. Nti avaayo ne bw'aba ayogera ku Museveni ne bw'aba tamwagala atya tasobola muvuma, n'agamba gwe olinga kino olinga mabina olinga kino olinga kino. Olowooza bo basiru obutavaayo n'atandika okuvuma gwe olinga kino olinga guno ogunene simanyi olinga kano akatini jangu nkuteeke mu kabina kange jangu. Olowooza bo basiru nti ne bw'aba yaddressinga ojja olabe kabeere Bobi Wine kabeere beesije when they are addressing President Museveni bagamba ne bw'aba ayagadde nnyo nga tayagala muyita president agamba mwami Museveni ateekako ekya mwami Museveni not because amuwanya ekitiibwa but he knows. Naye ffe eno ffe wansi ffe tulowooza nno omuntu bwe bakutunuzaamu kamera oba wewe tunuzaamu kamera you are powerful than an angel. Bannange ebintu bino byonoonye future y'abantu bangi. Mwe muyinza okuloba ku bano ba TikTok bano abatinitini nomu naye abantu be basibye eyo wansi eyo abantu be bali mu kuyoola eyo wansi nga basiba nga temumanya na kumanya nga babasibye nga future zaabwe zifudde nga ne baba bati bamusibye naye nga basaa zino beekwese they cannot drink water anywhere. So baganda bange nze mmanyi kye bayita kamera eyo nga bagikutunuzaamu oba nga bagitunuza ng'ogyetunuzaamu you feel like you are very powerful naye nga wansi wano obukomment butambula nga busatu ha mwana sabula ba sabula mwana wa taata bakubakubakubakuba awoobawo kati olabako eyo comments ezo sabula koona tugende awo n'osimulula omuliro naye wegenda okuvaako bwoti nga bagamba sabula obanoonya nga balinga zi roboti genda okugamba mwa wangamba nga sabula nga kugamba this account is not existing ngeringa roboti ye yakugambanga. So guys nine ngombe egamba nti nogumiranga nnyo gavumenti eriko gyeyagala ekusanyu ng'oli mulamu. Gumira nnyo gavumenti eriko gyoyagala ekusange ng'oli mulamu. Kyangu nnyo gyoyagala okusanga emagombe. Bangi nnyo abawooza simanyi ensi egula mirambo simanyi ensi ki gubeera gugwo gwayagala ensi egula emulambo gwekulembera gwoba ogugwo gwe gusookayo egule gugwo nze nange tujja kujja tukubalire mu bazira gwegulembera gwe tukubalire naye mu bazira. Lwaki eyo egula mirambo ng'oyagala nze abakulembera? Guys, abantu abamu betwogerako bali mu myaka gyabwe egisembayo balina abazzukulu tebakyeguya abamu bayi abamu bakati balaba nga bye bakoze bimala tebakyeguya. Waliwo omuntu emyaka gye yeegwiriza kunagamba mu myaka ana gino bannange bwe nzita akantu akavubuka kano bwe nkatta mu myaka ana muzimu gugenda kumbonyabonya emyaka nkaaga egisigadde naye kati omuntu ali mu myaka 90 muzimu gunamubonyabonya ddi ne bwatta abantu 10 muzimu gumubonyabonya emyaka emeka anabanga agenda naye abalaba nga afuuse muzimu. Muzimu gutegubonyabonya n'abakadde gumwagaza ki gunamunywamu musaayi gunamurepinga muzimu gukwata omukadde oloza gw'omusiru.
mbugukoze so mukadde mukabina hero gununya bavubuka kadi mu abantu bemujobe bemwerijja ko bemube muri bako wako wensi eno kati tebayina na kyebagala kuza kyekimutwalira dakika kukola kintu tachaina mutima musasizi tebachaina so mubere careful ekyo kyonki babuulira abatuwaga bo bali mabega ate bo begendereza n'ebigambo byeboogera ate bwe twogera ennyo ne tuvuma nga badda mu kamera batwegaana bagamba sife tusindika bana abasiwuufu b'empisa maama wo ne taata wo ne bufamire bwo bwe bugenda okaabira ku bukooti nga bwewuuba nga maama wajjira mu kagomesaaka buli lwajja mu kkooti naye nga gw'omubonyabonyezanga n'ettaka ly'ekibanja si lyammwe nga tewoyina nakyo ekintu kyonna kisobola kweyimirira mu kkooti okweyimirira at the end of the day ojja kutoba wekka twagala kyetwagala naye let's be careful ayagala twala ebigambo byange nze nja kubeera ewange nga nywa juice nondaba amawulire nga bakusiba emyaka mukaaga ekyo kyo nkikuwulira katugende mu party C eya programu y'olwaleero abamu kati bajanga omalu oyogedde mu bubyamu kakati olowooza bano gwe nawe wegenda wekalaka gwe bwoba olaba nga nze njogedde bubi gwe genda genda mwe mujja kujja muni basi omalu yamba muganda wange amusibye emyaka mukaaga omalu abantu bemulese emabega bemukaabya gwe bakusibye eryeka ate simanyi ate by the way kino kino kankyogereko ndowooza amakomera gano gatandise okuleetera abantu bano butatya amakomera abamakomera mutandise okuleetera abantu obutatya mukomera buli muntu gwe basiba aba agezze basiba abantu bavaayo bagezze simanyi kyemwagala abamakomero banamwe muli mu lukwe mutubuulire edda basibanga omuntu n'avaayo n'adda ku kyalo ne mutya ne mugamba kwegamba ng'alinga mulwadde wa siriimu nti omuntu nga bw'alwala siriimu n'amuwummulamu ebituli mu kabina ne mulabanga n'obusolo buvuddeko bugudde wali ng'akyali mulamu nga babuterese wali mu kigundi ky'omunnyu nga kwegamba mutya nga mulaba siriimu ajje ku muntu enviiri yenna amannyo gawanguseemu nga yenna alinga bw'ati skeletoni mwena mwena ne mutya nga buli muntu agamba banange sirina kufuna siriimu naye kati ebyana byena binyenya nyashi nga birwadde bya siriimu kati abantu tebakyatya siriimu bagakyobola baga haagwa gulinga musujja era nze nanyiigira nnyo abantu abayiye eddagala simanyi biri ARVs bebasa ensi yonna ne bagimalawo there is what we call survival for the fittest. If you are not fit, you shouldn't be surviving. Omuntu okuwangala emyaka ananga ayina akawuka n'akwasa abantu malala 20 waakiri awangala emyaka 10 ne bwaba wumalu ofe nga tokwasizza sirimu akukwata emyaka 2 obe ng'olaga sayini oleme kukwasa abantu balala abantu mujja kunyiiga mujja gamba njogedde wu but that is the reality nti edda sirimu bwe yalinga ng'alaga nnyo ng'abantu bamutya ng'omuntu alwalira emyezi 6 n'omulaba ne bagamba n'olekirabika yalinnya mu kaveera Olaba bw'atandise ne mutandika ng'okwewala nga kugamba mutya nammwe mutya naye kati omuntu awangala n'esirimu emyaka 4-5 gw'omanyi kyekitegeeza nga yenna anyirira yenna ali bw'ati aterebeta mu kibuga nga akabina bw'atambula akakanyenya nga tebambadde na mpale nga kati sirimu mwerere gw'omanyi abantu mu myaka 5 omuntu baba beegasse nabo kale tubale buli wiiki nga yegatana 2 myaka 5 bayegasina bameka kale mu wiiki eno oyo omuntu asinga okubeera faithful mu Uganda nga mu wiiki yegatana abasajja 4 mu myaka 5 bayegasina abantu bameka by the way ebintu mbyo mujja kunyiiga nga mugamba mumala asosola abasajja nange ne bwe yandibadde nze sirimu bwankwata lwaki mpangaala naye okukwasa abalala ensiisi kati nga zikoleyo ezo sovula tezaagala toyina kuwangala ne sirimu okukwasa abalala survival for the fittest sirimu bw'abazze ewedda akutte mu myaka 2 mu mwaka gumu oba baba bategedde n'oyina sirimu ekyo naffe kijja tuleetera okusiba ku zipu zaffe kijja tuleetera okutya kijja tuleetera obutajajamya bulamu bwaffe
bino simanyi gundi ya repinzo omuntu namukwasa sirimu omusajja mumute mumute sawezo ze mutegera mbu ya repinze aina sirimu mumute takwasa mulala because nebo muna musiba ajage na mukomera atasya asa aberenga asa agabalala abakwasa sirimu mumutirao gwe mula basimanyi ono yare yasizo omuntu sirimu nga akimanyi ntino amuina awuwe nyini nyini kalaba full stop tujja kutya zimba bulira neka tibuli muntu atanze wachiri ntio lobuto olobuto lobo ruzibunya na sirimu ataka tibaisi bali sene mpiso ataka tempiso empeke bazigonzamu that kind of nonsense kati nebwe kitwe bwechiri ne kumakomera enaku zino tulaba buli gwe basiba vias agiza matama anyirira asinga kunebwe yali ebweru tulaba sipapa jira mu masuti alina nakatabo akubye suti enaka suso baba musiga bizigo ki simanyi enviri bazisala buli lwajja abadne azibanto lwaki segombe komera nga ndi bweru mbuliani gwe bali basibyeke nakuzonga bamuleta nolabanga mukovu olabane kino ekisajja ekyattawa nabawala mu takisi bakireeta olubuto lukomeeno kyonna kitambula kirina n'amaziga minuwota wano abantu bameka basobola okugula minuwota mbuulira oyo w'olukumi abantu banywa bino simanyi ow'ebibiri waliwo ne minuwota ow'ekikumi mu ataano simanyi spice wa kikumi kakati oli ajja n'amaziga alukumi agakutte ne boto sebo olubuto lukomeeri bakyusa engoye bajja basenyeza bajja beekuba epafyumu kati ng'onkakasa otya mbu ekomera bbi mbu abantu bajja kutya ekomera in fact kati obulamu buli mukomera bulungi simanyi oba mwatandika okusiika ebijanjaalo oba akawunga muba wannamba emu naye mulina okukyusaamu tufune okutya ekintu kyonna bw'otakitiisa muntu kifuuka kya bulijjo ekintu kyonna bw'okikola ne kibeera kirungi nnyo kifuuka kya bulijjo tetusobola kitya guys abantu mujja kuli but that is the reality nze njogedde amazima ekintu kyonna bwe kifuuka kya bulijjo kitandika okubeera nga tekitiisa nti kati ekomera terikyalikomera abantu bababeerayo nga balaba TV oba waliyo ne majiimu ja kubuuza abo abantu bikuzindaba kati abantu nga basipapa bataddeko obunyama taddeko akanyama musajja ettama liryewo lyonna bannange nze njagala mugerageny ebifaananyi basipapa ng'ali bweru ne sipapa ng'ali munda ne bahonarebo bwe bali ebweru nebahonarebo nga bali munda matama gaali bwete ti bonna basajja banyirira bonna bonna kati tunuulira bano baminisita bano ba MP be bakutte bakamala tebannabanna kumalayo mwezi basajja banyirira enviiri ziringa z'abasomali zona zigwa bugwi bwe nobwezi kuma Museveni biki byemuntu kukola lwaki oba luzira terikyalikomera neetaaga ogendako mu luzira nambulerizo okuba kati gayafuuka ne hoteri 5-star batulimba mbu batwalayo abantu basi bakumba bagenda kunywa kacyayi nakubeera mu swimming pool tuyinza okubeera awo nga tuli mutufera kubanga enjawulo wendabira tunuulira abaana ba Nuupu be baleeta mu kkooti y'amagye bo nga baba basiwuufu balya mmere ki engoye tebakyusa bajja bawenyera bajja baliko ebisago bajja bali kuzimpingu bajja nga bakutta ebidoli naye abaveene erwenu saidi ene luzira bajja ne bunotebook bwe banootinga balina ne peni empya njawulo kyeri waawo njagala kumanya amakomera gano gaawukanira wa emmere gye balya mu pafyumu bano babeera mu AC oba bano babasimulula ne baddako ewaka olweggulu kumaca ne bakomawo mu oba zino baasi zivuga abantu ne badda ewaka ne bakomawo olweggulu ne babasiba nalaba BS gyava mu komera yenna anyiridde akasusu alinga talaba musana neŋŋamba makomera batugamba nga abantu balima abantu bajja n'amabafu abantu bajja nga kukyalo n'amabafu ng'abantu batya eruzira bw'oyogera eruzira abantu batya kati luzira ya abaana ba Nuupu mubasibira wa n'abeeruzira babasibira wa
enja ulo weri no mujja kugaba nje njagala muddayo mu video mulaba abana bebaleta mu koti masho baba bafanana na abana bebaleta mu zikoti zinendala bwe baba bafanana mujja kumanya chenjogerako abana ba pressure mwamulaba pressure mukomera ne bwatali mukomera wawo yali alabikiro bulunji yajja sazaka viri ina yenobu amatama gageze no geja ningomba banangira baka handsome boy very handsome boy without a filter ningambe komera ngali ngabali bali sabantu amaji pizza chichi baga sente za fetira kazigwereyo kubasire zengudo zonna muli bali mukulisa basire buto munji ne green zindoza mu bijanja ebi bimu kulebe mubikoleko ne kubali abanupu abali eri mukonzi koti masho swanyina lufenya wa eraze mbabulira enaku zina abantu bachatya makomera ero lya kugamba wanzo kubera mukadukulu ka police bantu ale ruzira eracho vula abantu katenda kuzino bakirize misango tebaga na kutawanya koti kino wachikole akiririzawo first time wetunulira gundi yali RDC we kampa au gundi deputy RCC bulola liero musajaza na manaye gende moshe arabi nange kati munyiza okungamba kati kirejo gojo wanye nyoka tokutwale yoko na olabe oba walungi mujye munone wakamunyiyo mujye munone wakangende ndambule ndabe teze ngena ne kamera ange tumudamu kumanya mbaya sanya ngena ne kamera ange kubafana nyiro zira ama tugana musho yalero na ebintu byenjogedde that is the reality nti omuntu yenna bwamanyirira ekintu n'akiraba nga kirungi tekikyanyiga a preferring no genda yo dano kubera wabwera ekintu kyonna kikola okubera kirina okubanga kitiisa nti kabeere mwana muto olunaku lwakwata ku kando n'alaba ng'eyo kyatagiddamu naye singa agikwatako n'alaba ng'enyogoga nga ice kati people are used to a camera abantu they used to sirimu abantu they used to kwegamba ebintu ebyabatisanga edda enako omuntu bakugamba okusiba emyaka ebiri enako zina emyaka ebiri munanga gibanga ki kundi munanga bamusiba kati gwamanyi banga sipapali amaze mukomera myaka nyingi mingi gyagendamu abakati agenda mumyaka ebiri nera ba twali njawulo sajja anyirira business za zitambula ebikazi kijjawo kiba kikiperepe kya pereketya kikazi kiri awo nkirape nakuzoneka suku ate nalaba ba bagenda kuleteteka ate namu banamateka muli bazibu ate mbu bagenda kuleteteka eteka nene lyakoje gai aba bazungu babikola ate mwe mwagala dideta wano omusibe baberenga nga bamwamu mu wiki bakuwa akasengene mukazi wono osoka wegadanga ebe babwe ngali etekali mwagala okuleta eri osimanya musibe aberenge nga ine dembe lyo kwegadanga mukazi wajja ne bamuwa wali 30 minutes mukasenga ne egadanga ne kigwa eri teke eri bikola mbazunga eri oleko gu simanya konche gani baba bajja konche gani simanya konche gani muleka mukaba abakaba asibe mu batulekere sibe tebana babaga mu ebyo bamukati bwagala nnyo kisusa kato musibe bwabera mukomera nga yegadanga alya bulungi aswa munji kato lwa bacha ali musibe nga alino kwegadanga yegadanga kato gwa manyotya nti yafunyisiza mukazi wo olubuto bwe mita yabija kuleta obuzibu mubaleke tugenda mu sheya lero lwa lero mbadde muko mukambwe muko na yera gwe kitubo kino okubera because tukoye okupamparinga abantu program zula mazima tugenda mu party C ya muchalo no njogedde dachamika abiri munye okay tugenda mu party C yo muchalo no muchalo no achage na mumaso ne bintu njagala nyo tuyigire ku muchalo no abachala bali eyo muyige nyo oluvanyuma mumbulire is this true love is it stupidity is it kwagala nyo dogo oba butamanya chakola
Is she totally in love? Is it stupidity? Is it too much love? Oba butamanya chakola. No mchalo no mumu wa magezi chibu. Because mwabali ye mulu wa nyentalo. Bakadama bange mulu wa nyentalo. You have fought. Mwembesi gamuliba general. So entalo bwezi ti. Mwina experience nyingi nyo. O mchalo no mumu labula mutia. Sagala mumugame na afune passport. Yari mumu ya kana. Chayo chija muku tulira kwerele mchala watu. So mumu wa de magezi chi. Let's go. O mchalo ni bwati wa soso kusindika ka audio ya kasa ose. WhatsApp. Ngawe kati kweka gamba katono nyo weti. Maru simenche kona. Maru mpulire omulu mwuzida. Maru siri mbufumbo kanyu wapulire amfa. Maru mpulire anga amfa simenche kona. Simenche chena tumeranzi. Maru mpulire omulu mizi simenche kona zikulimba. Ngoze vijo kura ngwa msanjo na jimwakara na umaru mbalina ngoi yee umaru simanyi umaru mbalina mbalumi umaru mbalina mfa umaru mbalina mfa kayese omiosa wa mkanga Nasini kaya kani kita mkufuma. Kumanga ya kufisi munga sinjoni na mandende basi. Ya kufi kosbi na malanda kufi na brother wange na mgamba. Bumuguli na geti. Nasini kwa mkosi na kurao. Natani kwa kufuma nga no mkosa alawa. Nasini kaya na yambuli na ngaupa. Mbuli ya wono ni umaru. Sima njakola. Okay, wansi ndikira ka audio yako ngakaba then tumale ni mane ne wona nakubira ku simu najagala nyonyo anyonyole kati ate chiche chali chibuddewo sawe ezonga batugenda mu maso continuinga mwino mu part C bwati na nyonyola ebige na maso nyo chiki Marungu nina kono musanya jose mpuni na ngamu Simanche kena kona sinja kuni Isani ya kumye osawa mkanga Na mko isa kutini ketinga na inga detina masanyaza ni mkamba Nereteni masanyaza ni hafudenda mabukenza Tugenda kwe wakafi enti mune Yatu sasawa mkanga na kumama simu kosbiri Masizi uji na simu na nejitanda mu vibration nenda never send ayo kati na simu senga never like this to coming up ya kubide dola kubide brother wange na kubide simu muno ali kugeti mwuguri ya nijabo mkosi kendo mwuguri na mwuguri zene sikaranga zijune mede ya tukide mwuguri na tani koko mpumanga na mkosi auri ya ne mwugamba muna ngututu ntuali na untebe Mende simanyi, na yutu tondaine muntebe, njigete kuni masanya lase. Na yomba na mbuma webi, tina esirika. Nisi ambu nini na mbuna uwebele, nisamba na mbu kama chiche na kolo umami ono. Umaru nge sinza wako, na esimanyi chiche kola. Na nesende waka wano simanyi chiche kola. Simanyi chiche na kola sinye kulima. Kati chiche chiruo, chizibu chimame chiruo kati. Ama zima gani inti ya nina mchala we, kwa nga zensa ya mkana angona ye. Ngeze zangu, mutane mga sina mafutandu wako kwa aditi ya nga niti, lene wali ya tisa zimweba, special prayer kwa kwa isa vila. Na hinda pia lunde wakati ya mugamba, ogenda kuchiachi. Nangamba, ya nunga ngato ngabi, nangamba ulijo sawa na awe, nakuwe video tunda muna kunja. This call will be disconnected due to insufficient credit on your account. Hiyo nari ngamba nga nungkuza uya, ni mugamba ulijo ngamba. Nungamba tumende kujaji katochi ya sobora. Nesirika. Nangamba sina ngamba. Ni mugamba tumende sina kwanze. Sina mafuta. Umotuka ya kisa. Nangamba sio kolocha. Nungamba sina mafuta. Enda kuzina
byonna zimanyi sikola nagamba ndi wansinza ebyo simanyi tonsumbuwa nagamba nekira ngenda okula ali mu nkuba ayoluze nkula detonyayoza emotuka mu nkuba nemugamba bwagimaliza nemugamba tugendese nagamba sirina gyolaganza eri waliyo muzaala wange n'abaana bange nesirika nemugamba okulakuta ngamba obwedde okuta ngaogenda kusinkana mukazi okubona ejeera gye yali yakoma oleti nesirika kwegamba mpulira ndi mu bbanga kumbali simanyi kyakola naye omusajja ono wamusanga n'oyo omukazi lwaki tomuleka n'akola byayagala because olwedde okimanyi omukazi oyo yaliyo gwe wagenda okuyingira mu maka ngaolwedde okimanyi omukazi ono yaliyo yangamba ndi omukyala yamuta era nze ebiseera ne nkugambye ffe twabeeranga ku kkubo njogera ntya katonda saakubirako Godfrey ng'ali mu maka ge sikikolangako ng'abawala be bajooga kubengamba omukyala nga nze mufumbira n'emmeene ngitwala ku mulimu ebbanga lina okumala omwaka mulamba nga mukazi tamufumbira bayawukana ne mmanya lyeka twabeeranga ku kkubo paka saawa munaana gwakiro ng'olusaagala mutwala wange kuba neyo yalogize nali sibyaga paka wetwamaiza ne ngamba katugende nga tuberewa nga tusasika tubere mu hotel ne ngamba katugende nga tubere alibe nga atukirewa ne nfuuka nga ndi official wife naye byonna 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 byebyansuubiza okutegegera biki biki mwensi yo parents byonna byakomaawo gakyanjoga nga mwayagala mbulira obulumizi njagulimba simanyi wenna amalako okubanga sente zange zonna zanvaako buli kimu zinaamasinga abadde asaana okutula ne tawukana n'ambasiyazi zange ne muviira kubasiina nirembe simulimba nonirinde ekintu kyonti kipweno naye eganye sijja kulimba olwaki tomuleka n'asooka akola ebibye n'akola ebyo by'okusisinkana abakazi be biki biki gosooka omuleke gopowe simbulira obulumi kumaze tesiina muntu yenna siina muntu yenna gwentadde mulamu bwange kyokka mpulira gayimwagala naye gayibyakola mpulira nga fa sijja kulimba sijja kulimba mpulira nga fa naye kambuuze ono gayi talinaako bantu be b'osobola okwogera nabo ono gayi tagambwako kubanze ne famire ekati yagenzijako mama yali anjaga nnyo nga njogera nayi nagezako ke mama yagaana okukwata essimu yange ne mbyesonywe ngamba ka mbyesonywe ndalinga ngezaako nali ngezaako yagenda okyanga mama wane anjagala nnyo ndi close naye yamuwoninga namuga taddamu kwogera nange nembyesonyiwa mamae nangamba munaye saakuddayo kuba kusumiyo godi atabuka kati nemmanya nti nene yamugaana eriyowaabwe yalinga ayina ku sente kabaka bwayogera tekiddibwamu naye kati kunyumba konkati obadde obanja esente meka ekizakitiri esaawa eno kunyija sitwakola bukozi agreement ejo yenagamba nali mubanya miyoni asatu mu munaana naagaana twali mukusikangana mugwa kati mulamu wange nagamba ali emberi jamu nagamba nti kyaki kyoba okola kkiriza sente ezagamba yo zamanyi obeerewo tova mu makaaga zikusasule osigalewo ng'oli we yamuleka mu makaage nezikiriza ekyo era ku miliyoni zagamba 12 yafaako obukadde bubiri ewasigala miliyoni 10 kati nze mbadde ngamba engeri gyetu oguni nga tuli ku bino byonna mbadde ngamba omusajja ogwosooka otuule mu maka ago gwosooka omuleke oba atambudde bwakukubira essimu gikwate gwe tomukubira ssimu bwatambula n'akugamba ngenza kusinkana ne mukazi we omugambe kale oba tulabire because ebyo byonna byonna akola kulaba nti naakulumya weetamwe kati gwe buli lwokaaba bwotero lyessanyu lye gwe bwakugamba nti naatambudde agenze n'omukazi wemugambe kale gwe naye okwata emmotoka yo oba teriiwo okwata kabooda ko oba takisi genda ebukala ng'osabe bw'obalaba baleke bikozi ojja kwerumya wekka omutima ojja kwabika omutima mukwano nze nkubuulira bikozi ebyo byonna byakola
bireke bwafumba emmere n'ogimuwa n'agirya alhamdulillah agiridde, bwaba tagiridde girekaawo esule ku mmeeza enkeera ogitegule. As simple as that. Singa singa sobola okujja okwagala kw'omutima ne omulaba bulabi. Have you ever been there when you see love that person and that person doesn't matter? He doesn't care what's going on. Bwana vyo ito okwagala, ogobo ito okwagala gusiru, oko si kwagala obo musiru. Toyagala muntu atakwagala. Bwo muntu omulaze nti n'omwagala. Okoze buli kimu kyonna, which is very okay, which is love, I understand. Naye gwe love gy'otali receiving, why should you keep on hurting yourself? It's okay to love someone. Naye kiri nnyo okulaga omuntu nti omwagala nnyo ekisukkiridde. You cannot live without him or her. Eyeba nsobi. Omusajja ono gw'omulaga nti nno, ne bwakukola ki kati tolaba mbu oli mu mazigo okaaba yiii, aganye okulya emmere, aganye okwebaka, aganye okunaaba, kakati ono aganye n'okusenya. By'ayagala. Siga, I knew you love someone. But now you have shown him love. Agani, what are you going to do? Mukwano. Ono siye msajia gwoso okedeku. Si msajia kujieke mbuzi. I know you may be loving the man and you love him so much. Which is very okay. Neka si love yo tajira ba. Obo ntege de mukwano. Manji, ontege de switch it. Nse ka nkubuli le. One of the weakest things choso omuntu kwe kumanya weak point yo, na manya ntinono bwe nkola kino kimulumya n'akaaba. Bwe aba kugambye ntino manyi kisukuluma because you love him. Katujukire nono ye muntu omwe eyakumma sexual intercourse. Tazikuwa. Takuwa time. Takuwa ki. Kati kiki kyakola ekiraga mbu akwagala. Nothing. Nothing. The only thing is, first give him a break. Muleka akole byonna byalaba nga bimusanyusa. If the end of the day, akomawo gy'oli, it's well and good, gw'ojja kubeera mumakojja mwaniriza nga bbaawo. Naye right now, ojja kwerumya weka, ojja kwesuula mu mmotoka, ojja kugwa, ojja kwabika omutima. Ngowoza simanya, I love this man so much. Simanya, I cannot drink water. You have kids to take care of. Ye, relationship yo n'abaana be, ye n'abaana bo eri etya. Abaana, kati yangambi n'okungamba mbajjewo wakati ala kudde kubalabako. Yagambye mbajjewo abaana bo? Ngamba wansanga n'abaana bange era nga nkubulidde. Kati kyayagala ekirala ayagala mulage enyingiza yange buli kimu. Yagala kumanya accountability yo, accountability sente oyingiza mmeka okulumya mmeka. Yes, kyayagala nangamba tagenda kuddamu kyogerako, bwe kiba kigaanyi then buli omu akola ebizimu kiddamu mumanyira. Kata accountability ayagala ekyambo wayingiza bwezi ti ofulumiza bwezi ti okola bwenye okola sente zenkoze ndimuwe ye ayina okumpangako kubanga ye musajja maka kati yezeza abakoze neyeza akoze azikwanjulira ate azinyanjira angamba kimu nze namuwasa zendi mukazi yeyampasa kyanziramu kati ayagala kati olwedde omwana wange bamugobye kibadde tulina ekibiina kyetukola naye nga tufuna sente ne mugazi ayina sente naye kati ndezako ku building capital kati ogwe ninawo nga capital nayo kangamba kweba ntoona nsasulire omwana wo kuba nze tansasulira fees za mwana nti oba agulira abaana bange engoye no I do everything myself naye abaana abaliisa buliisa emmere. Yes, amera ajikula nange ngula. Kuba wagulo spin omuchere nze ngule sawe sukali ne njiteka wewa. Mm. Kitegera.
ne kati tunani project itwede tuina but ya gula itake yo kweli ze na gamba ze na mwani yo ni kumi abada ya lima la yunga kateka ko omukoza alundi lako embuzi nine embuzi kakati angambi kumachana ngamba omukoza akumo kwa kumi na mwendano ya joteke embuzi zo ni mga nziteke wa ni mga zina zira yu ati zetikira kuda mkutasura mukozi kuburi deko nonya embuzi embuzi za ndala za afude na watu wakugamba chitofu na hikati elivyo na vyo nagwe tola vantu no msaje yako la kweji yako chitofu mtu wakugamba nonya woteka vanabo avanga kugoba nae mwenye nini because I'm manye a woman is hurt mtima mwa mkaji kube ili wali avana vi katibu wakugamba nonya wali avana woteke vanabo ava kwegobako nonya woteke mbuzi zo kugamba ya gala everything okumuvi ila mvula muu. That is true. Chano unya. Kati nkwe chuma. Go first you sit down. Ompulira. Yes, sir. Relax. Omusajjo na je. Bwamala okujja. Ompulira. Yes, sir. Sit him down. Bwaba tayagala kuwulira oba kuddamu, gwe yogere ebigambo bye bikuwuli ku mutima. Bimuyingiremu ne woyogerere sawe namba oba asirise oba avuma oba akola ki but tell him exactly ky'owulira ku mutima omugambe right now njagala kumanya twao oyagala twawukane oba ne oba ki what is what do you want muli owulira kiki ky'oyagala whatever answer he gives you will give you the next step. Baba yagala mwaukane. Then you sit down ogambe tugenda kwaukana. Bwetu tine bwetu tichino na kino na kino tuchikoze tutia. Mwomanye, baba yagala musigalenga muri mwembi amateeka mugenda kutambula mutia. Omanye omuli bameka. Okay musajja muganda tosobola mubalira bakazi. Na ye akutege omanye officially ntino baba tali wo aliwa mujao. Eido chigumire obo tambulo gende. Obo ntegira. Buli kimucho na cha complaininga ko otule wansi na yeku meza. Omugambo omanyi nze wansanga nkola business zange nga nkola katiro sigo wa mumpa. Mbadde nsaba ondekere yo privacy yange. Bwaba uwulira nga takisobola akite. Because naye tomubalira zizo. Obo ntegede. Stop crying. Tula wansi ono muntu gw'oyogera ko simu kamawo is your pattern. Gwe mweyambula mwembi ne mulabo bwerere bwa mwe. So, patana wo whereby you are all equal. Tula wansi omulago obulumi obukuli ku mutima. You either end it or you continue with it ng'okaba buli lunaku enkya ne luli ne luli ne luli. Bwaba ayagala omuviire mu maka nakyo kimanye nti akutakwagala ayagala oveewo naye bw'oba ovuddewo ovuddewo otya aleme kwatitya aleme kwatitinga nga omwana wa P7 nti lwaleero mwogedde enkya temwogedde lwaleero akulumizza ate ayagala ogende ate wano alinga atayagala ogende. You should stop that kind of drama. But then, nsaba. Kubanga byongamba, I've done my part nigeza kokogera naye. Nigeza kugamba kirala. Gamba nti nkwagala, nzebishi, kati first things. Nga bwogambye alimu drama. Tosobola kumpayo budde. Nigeza like my brother. Nwayogera naye. Nze sobola okwogera naye. Kubanga oyagala nze nga brother onaye. Kyenjagala okugamba kiri kimu. Omuntu yenna nga musajja mugezigezi abasajja bwe batya abayaayi will always act innocent in front of anyone else. That is true. Obuntegera aba acting innocent aba tayagala nsonga muzitwale nnyo mu maaso aba akulaga nti n'ebintu yabimaze temwina na tabu yonna mu makanda mwe kyoyogera kitufu bwati bwa abaganda. Obuntegera kati mbadde njagala
tuleyo olunaku mugambe my big brother is coming here aje enyenda kutunyinyi lyebyabe nonge sookuyita lutaaya gamba nze tulibe emasaka ebyo byona byonna tusobola obikola mukwano. Naye nze kyensobola okugamba kiri kimu, oyo musajja bwebanga kituufu gw'okiraba nti no bbaawo, teweetaaga kukola kintu kyonna mu nkukuto. Olaba kyengezaako okugamba, ne bwe nzija nenjogera n'omusajja oyo, he will act innocent, he will act as if ebintu abimaze, ajja kuvaawo the following day ajja kudda mu same drama, trust me or not, because ayenga ye tabulwako ekimuliko kati saa zino si kubeera nti nno talina muntu amubuulirira buli kyonna kyali mukola saawa zino akimanyi bulungi nnyo because musajja mukulu. Buli kyonna kyakola akimanyi bulungi nnyo, ekintu kyenkola kirumya munnange, akimanyi ebbanga lyamaze mu bufumbo, so akikola intentionally eido olumwe wetamwe oba whatever it is. Kati it is upon you gwe gwakikola okutuula wansi n'ogamba no, we are too, enough is enough, owulire ansa ng'eva mu ye nga tevudde because of influence nti no simanyi lwakuba brother wange abaddewo oba sister wange abaddewo oba mama wange abaddewo, yensonga lwaki ayogedde bwati, because ne bwena brother bw'anaabeerawo oba mama wo ajja kwogera ekintu okusanyusa oyo aliwo. At the end of the day oli atambula agende ye addeyo mu true colors ze. So gwe gwenyini nyini gw'oyina kikomya, bw'aba ayagala space oyina obuyumba muviire kwoko mulage nti you have an option, you can utambule kwoko. Naye gwe omusajja akukoze buli kimu kyonna kyokola okaaba bukaabi. Ontegera mukwano, manyi you love this man, manyi love ekuluma, naye mukwano yo love gy'oliko saa zino gy'okaabiramu eyo y'abaana ba secondary, senior one, senior two, obwegalira mu domu ne bukaaba. Naye gwe saawa zino oyina abaana ab'okulabirira, saawa zino singa omusajja bw'aba atambudde n'akugamba agenze wa mukazi we, mukazi we y'oli number one, gwe bw'aba akulaze mbugwa gy'agenze ng'akubadde open, muleke mugambe okay, naye muli munyinyinyini mu mutima gyajja muluma agambe naye mukazi ono batakyanjagala, lwaki takyakaabanga luli, lwaki takyemulugunyanga luli, oba yafunayo omusajja omulala ajja tandika kijja tandika omuluma ng'alaba tokyamuwa attention gye wamuwanga, atandika okwebuuza oba yafunayo omusajja omulala lwaki takyakaaba. Omukazi ono kiki kyapulaninga? Naye mukwano nze kyo kyenkugamba, ekyokubiri you need to make everything clear, naye omanye okyali mu maka ng'omukazi, oli mu maka ng'omukozi, oba oli mu maka nga kiyambi. Tosobola bigamba ebigambo ebyo obingambi kinyuma okuwulira, naye yegayi alina drama bw'omubuuza akuddamu birala, akuddamu bwe byoyagala okuwulira, kitegeera kyoyogedde kituufu, bukyomubuuza akuddamu bwe byoyagala kuwulira, era ate ye akulaga nti yagala n'omubuuza naye kuba omutuula n'omubuuza everytime ikope n'omubuuza but let me ask you, are you okay with the situation you are moving with, are you okay with it, nze ndi bulungi nnyo. Nze ndi bulungi nnyo nga sirina buzibu, gumanyi mpozi gwe alina obuzibu. N'omugamba but I'm asking you just because whenever you see me when I'm quiet, don't think that I'm okay. I'm complaining just because I'm not comfortable. Nagamba gwe amanyi nze ndi okay, nze ndi okay na buli kimu. Kati jjo we yazze he slept well, temwabaddeko na luyombo oba anything, bwe yakonkonye nga kugula
ugambi nyo ya kubie ngombe mbo ya kubie ngombe nga togulao nga sivu hira nama nito tumtute javade sana wakati kakavade msa wa kano chitundu mazina mkago kakati chukia namu kubide kudea msuma wakari nga mge sanyo mboza are you still there nti ye nchi alimu wise nazia na nze na mkwesu na mama sinayi kuna kutuke na sana na munga na yogu denga bugenzi kate niteri masamia razi kakate na maliza na mama tiye zijoga na mboke uwezi vichu vichu ya arugansi ya ina arugansi toko nisi lika ni mwake kada katukulinde nisi lika katuwa maliriza na ajia mkuja na kubilesi mga suri namara nakubira bragano zaga ngereza kukula zima jokusipalume mazozi kusituka na ndiyo mkozo alienda amu gulide ya maliza na uramu gulide na ingia na atalikira uomu nganu mkozo awi ya yomba nganu mkozo awi ya na gama guyo ya kumerele sana kuwanda chombe kende hiri kakulinde glory for no one uja kula gako uja kusula kukugeti chivichi ni mugamba mbati njiva seto kundi kabla actually tongu ya nsome za silvio ya nangu sana kubira mubantu ee yuma kanga ndi mweru ishivichi doctor lord ni mshirika ni mshiri mbele ni mshiri wa kumerele ndugu wali nacha yombe kende msana kuma nacha yombe kende sana kubira mubantu sana kubira mubantu ya yombe na mko za uri ya kuma mshiri sana mkino ya mada wareka nani ya mbali zoku yombe wanted to make love yamaze vanyuma nachuka chifa zaidi sanga kuminini nachuka katuli ya chuse na vila close na angi na gani itaninga na mtu nuli ee na musesi na ntuwele tenye tumekinga na waumpula nga tandi iku mfakti zina mkoti vide nga tandi iku masederi ya mikono nima mwke nima mwale ni fuck up myself sina chakola nima makachia bugazi nima mkoti sa no mtu ulako ni mwuzi wako na respondi na ni mwuzi wako gatisit akwa gati kakuliko chiketi ni mwuzi sada ni mwuzi wako na nambaz pia mwune katawe kwa hindi manyagi na nangako mwusimoni na jamu ni katawe na leta katawe no mwusimola na mwusimola na havela kusimu nga communicate nga nava kwenye nga di mdi nga mungi ya iku masimu nge nere mwesi nga zero kasta ya situ seko no tula kono wifaki kati kona makini hee mwesi nga zero wali ata wali it's like rape it's like rape cause she do the same nenga nawe kumutimu utikola matuchi huli ya kuzi person she's not interested in you mkupoli ya she's not interested in you yeah cause when you're talking to someone when that person's not responding is quiet nga taina cha yogera yofoyo goli waguru wali na inga ye taina cha nyega yes kachinga ulu wakutunuli devu tunulizi wati anja kubwa nisirika sati njuki la adiru wa mkazi ya mudi ya nagama itachawa itachawa pato rindi katocho mkazi ochimanyi mbojari o mkazi waba mudi de mama wabana kula chuto soka noche so njwa noche jamu buongo because uli mama wabana vi jiasoka but I told you my point. First of all, yeah, Nivea, it's your COVID. Respect. Tabi number. Umareji numa. Sema yuna chiche nariku. Sede zina teka wano. Wana inu yali insko.
because the Marisa was very terrible. Because every year, my Nicola, I never knew too much love. Gasidu and Satavan. Ganava Navanga, and the kind of person again, right, Nagani up, get us over to Valley. Gakugamba, Alaganyavana love. Galaganyavana Vanga love. Giran Nig sang a machine at the canoe and said, yes, in the world. Not quite a name said that one of the mother and Nig Sonakuna sink a nab. Ulisa Sarada. Utoli Mukazi. You know? Utoli Mukazi. Cutting pudding of me. It never is never having the move on go. Name Mutimagan, number Sagra Funam Pumala, number Mukatin, in a movie pocket. Remember when you get a mutu in Avagadia Mozadi. Stegir. Umsadi Agadia Mozadi. Nature, I never give up with the Marumina Bagamach. Katinava and Akaturo, and they do a carol that Tavajirava. Katinava and Rosa were better about Kativ, Muria and Abacuzolo, that Tavachirava and Katu, maybe Naviaku Vuma, Biaco Lavici, Katia Tavan, Abacuzolo, that Tavajirava. They will start Banavajata and look bigger and Babinoku Somero, Babinumiwa, Babio Geri. They will start. Is true. And they will start hating him because omwana yenanga akuze bwalaba mama we ngali mu maziga kimuto kyalinga naye ngo omwana abana tebatalanya kwagala kulaba mama babwenga bakaba kiba kimuto kyalinga kati oli bwaveri jukira yo mutunga veri yetake yalinga akuvuma ogugambo ogunene nebo bamwana nga wali awo katamba nakuvuma ogugambo ogunene nakuvuma ki nakuvuma eri omukozi kati omukozi tosobola nakuddamu kufuna respect eri omukozi because ebigambo byonna byaba kulangira omukozi aba abiwulira so kati gwa kati gonawe okero otya kumakya n'obogolera omukozi nga nawe ejjo bakubogoledde nga awulira so simanyi lwaki ka meanwhile nze njagala nnyo meanwhile we find the solution go kubera nga at least kubanga kakubulire koma kitufu nizo kuwa nini wakwagala kwa itisiru nze nukubera o mtu nze ndoza nukuloza wa mtajia inache ya kukula because love jo ina nyingi nzivu isiko nimba onaka wawela silent nga we don't talk chihati nganyo ni mpanga chinuma mandava siri uo ugama mandava tension. We don't talk. Pretty young, I've been no more. Kurimba. Have you ever loved like this before? No. Katichiche chumbo, mungu atakuwa sexual intercourse yagala. Mungu atakula yagula. Why is it that you go feel like Kenyo? I don't know. Umarusimani. Ina ambera uningam kama katunda. Sibazi ya moko. Lakini nere msajani. Mwale mwale. Ebe chumi chakula chumi ma daktari njini waga na kuyamele pili obumi niwa kwa kati gina nebuli ya mtu wa waga ganyo kuyamele sili kanela chinti just protect it nina apuya munda chindia nina makati ya lindenda ya kuzebu hati na gano kore chitu ni mpuri ya mubi nize nsobu loku wala nende kama za umu bafu na tabi kuatako chumba itikati najie kangabu hili nakuwa vifana njeka wagi na kunyumi ya kedu nakuwa vifana njindoza na habitu alejo na nyumba ngedu gala akube vifana nji posende neiva vintunga vintu gala yani ngangazi kube vifana njindoza na habitu alejo na nyumi ya katika akube vifana njindoza na habitu alejo wa mujia uu na habitu ala aniga gila bila gandoro mkazi mu ya kabuchafu bugaliko ndoza kukwanga ni unafuna accidenti mwari mwe mwere vichichi na vendo okua tesimu yenu mo kwa nalaba paswa dinga jimizamu nengia okusana mwenye vifana nina zina videti na mwema ya kati hivi that was a conversation somewhere tila babu chafu kwa aliko exactly unasisa wala kwa galomu kazi wa mchafu kwa aki yes kama katuna katika the answer is in you gwemo nyini gosipo. I will help you. Mkoleche nisabula na ye. Gwe soko kubera. You are the first medicine of yourself.
gwe obontegeera kubanga singa abadde asobola okwekyankulayo kenyini nangamba tutumbe okitegeera tutumbe anti kati yajjukira nti nagamba kaye waayagala awo awalungi tasobola gatunda ago because awalungi wasingako wali eri obontegeera okutunda awo wakiri ayinza nokugamba tutunde eri yes naye wano ayagala wana asingawo nga bwokiwulira awo tasobola tunda awo because walungi kati awo kyasobola okukola kulaba nga akusindikiriza ngaovaawo kati gwe gwoyina okutuula wansi ekyapa kiri mumanya gani ekiteeka mumanya ge wenkuweereza ekyapa kiteeka mumanya ge kati gwe kiki kyoyinawo ekiraga nti na wantu awo oyinawo authority ndowooza agreement eri mumanya go yetwagikola mumanya ali eyo naye gikome butibiri bw'otabisanga nga yagikyusa yagitwala egitwala naye ze ninako nali nakuba ebifaananyi okay osanga ojja kusanga nga bagikyusa nga omukazi ono yakuwaako emiliyoni ebbiri nga wakkiriza ngagamba ono namusasula tolinayo kintu kirala kyonna kyemwali mugaseeko sente naye kati nina n'emmotoka fusa twagikula babiri ekola ekola kati yo mugabana mutya sente kati sente ebadde ebifotinongeratalonkanga tugabana abine kati inaku kati yonna yazinzijako soliti yazinzijako nambikwata nona yazinzijako sente kati era yazikwata agamba kati efa ali mukikanika kati era eyo bw'otambula n'ogenda era nawe oba ogimulekedde kituufu kuba te nayo ogiraba oli yagituguza tetwakola agreement naye yatuguza asukanuka kagreement katono n'amalirizo temwakola agreement oli yagituga teyakola agreement yali mukwano gwaffe twasasula busasuli anti bw'ojja kusanga nga yakola agreement nebbawo ngaalagaye yaguza bbaawo kati gundi yajimpa kadi mbadde njina naye olwokuba nti bino gambi byalaga ekisulu nenjimuwa kadi mumaze eyo laavu njagala nsenzesanga n'omuntu agirina kubanga laavu yo nze nsuseeko kikulimba sinayina kyakukola byonna binuma bikuluma kati saa zino agenze bukalango n'omukazi we agenze n'omukazi wanabinakubabeerayo nemugaba basobe badde tomange egenda nemugaba zengambadde engenda nga siwasisinkana kubeera nti nkubulidde oba ebyo byona byonna abyogera kulumya ne waba tagenda kusisinkana mukazi we naye yaba akyogera akulumye obedde ali ku masimu kasita mulaba nga akukuta era nange nengamba oba oyagala kati lwaki togenze kusaba naawe sikomawo naawe lwaki togenze kusaba mbanyi kati soka olilatusinge soka ompeemu oku olunaku lwaleero olidde opaka olunaku lwaleero paka olweggulu tali kyenkola okay kati mbabuulire ki tuzze tugiraba mu series kansuubira nti buli party A party B party C gwali eyo omukyala olina kyoyizeemu tetuli wano kunyumirwa tetuli wano kukondeminga tetuli wano kukritisizinga but katonda ebiteesere bisinga aleeta ebizibu ku bantu abalafu okuyigirako sometimes god sacrifices other people as the way god sacrifices his own son so sometimes god sacrifices other people for us to learn naye gwe bw'ogaana okuyiga the next day it will be you who will be sacrificed so at the end of the day katusuubire omukyalo ono nga bwetunoonya solution naye fenna fenna tuyigireku because owulira nga omukyalo ono wadde ayagala ennyo omusajja nawewuura nga ekimu ku bimusibye mu bondage byebintu bye yakola n'omusajja I love you so much forgot my country respect until next time sign out